Kakati katugende ku story ya yono muwala Martha K gubasasanyiriza bifanani ya juzi wano ebade bitingana ku mikutu ya social media ulwamu ngabibunye omwana muwala ono bambi banji muvudde okubanga mu raising concerns zamwe abamu okumusasira kumutuseka abalamu okubya maji amavundu depending ku lyomendo oza ye nekiriwo mwana mwa omukuba kubadi recent abavudde ne bakoche bogera ku nsonga zono mwana mwala ye muchara wa Aziza Zion ndo bayita Debbie Watson. Debbie Watson yono avudde nga muchara munne namugumya nagumya Martha nga avumirira abasajja abasasanya ebifanani byabachara babwe jukira waluwo achalo claim ezigambi wanti omvubuka Bennett omusajja boyfriend wono muchara go bayita Bennett boyfriend wa Martha go bayita Bennett yandibanga yagaba ebifanani bino na bisasanya ku mukutu wachalo claim eyo wadenganeri ndala simenye simu yabula na bichali awe bicho tibana ko faminga who is ready na ye sisi nti Uganda uchimu kisoboka mubimanyi uchimu kisoboka ne Kampala abamba so biega bidabla kati waliwo echo na yango mchao navudyo na agama avumiride kucha ya gwede kucha side eyo eya abasajja abagabe bifana ningaroza ati maybe Bennett ya bigaba agame nti banaye abasajja twitaga okuba kunganya tubateke musomero tubasomese nti okugabanga ebifanani by'omukyalawo si kintu kirungi era ebiseera ebisinga nti buliogaba ekifanani ky'omukyala kyandibadde kyongera bongeza omukyala y'amaanyi okwongera okuguma kubanga abakyala bano bagabira ebifanani bino omukyala okubikusindikira ebiseera ebisinga ngaoli musajja kitera okubeera mu mukwano ngaoli nakibagambako nti it's always love ereeta kino ekintu okubanga abantu bagebifanani so omukyala wa Aziza Zion avudde bambi n'agumya omukyala ono n'avumirira n'abasajja naga te basajja kyemukola kirungi okubanga mugenda mugabanya ebifanani by'abakyala bammwe okubanga mbisasanya mutyo olw'okuba nti osobola waliwo kitagenda bulungi oba esimu akyankalanyemu okitegera ono omukyala bambi Nalongo of course banali bava ne boogera ensonga balina kyabategeeza ne kyabalengedde so that is the case with Martha's case naye nga tujja kujukira ni Martha oluvannyuma lw'okubanga ebifanani bimala okusasanyizibwa of course polisi yalina okumuyita agende ku Kiraro police station yenyonyoleko ku ezo ensonga za claiming ate simu babanzi kubanga bakito ba sai you know okukozesa obu internet ye noteka ke bintu ya polisi tekikirizibwa mateka ne mateka gegwanga there's a term they use kati of course bakuwata kati yalina okuwalaika nti agenda ku polisi yenyonyoleko akola statements esimu yabula babuzi kuba bitaddeyo things of that kind bwatyo abenga defendinga era kyavuddeyo najja n'okwetona ne yetondera eri abantu mwabirabe ku mukutu nga betondera n'abagambo sonywe for what happened that is the case with Martha K so yona gye kiri katusubire kijja kukola kigwe Uganda mbimanya ebintu byaffe nkola ne Edgar Wycliffe sali ku kamera.